Ebbanga libadde lyetoolodde nga batuuze mu bitundu bya Busoga balina enkaayana ku ttaka ezitaggwa ng'obuzibu buva ku butabana bwa nnannyini ku ttaka. Kati nga bayambibwako ekitongole ki Shelter and Settlements Alternative baafuna emisomo egy'enjawulo butale basobola okufunamu obwannannyini ku ttaka lyabwe nga balifunirako ebyapa. Kati olwaliro abatuuze ku kyalo Bunangwe Ward mu Northern Division mu municipal y'e Kamuli baweereddwa ebyapa 309 nga biwemmensa obuwumbi 2 mu obukadde 4. Ebyapa tubigabye leero eri abantu abeewandiisa nga bigenda bayamba okutongoza ettaka lyabwe okumanya nti balina obwannannyini ate okubeera nga basobola okubikozesa mu ngeri ez'enjawulo. Okusinza ku Doosi Baziwe akulira Shelter and Settlements Alternative, abantu basaanye okujjumbira enkola y'okufuna ebyapa okwewala emivuyo ku ttaka. Kino ekintu kikulu nnyo kubanga bw'oba oyagala okukuuma ettaka lyo liwandiise osobole okumanya engeri gy'okwasaamu ebyannannyini era kibeera kikakata ku buli omu okubeera n'obwannannyini era muwandiise ettaka. Dennis Obo okuva Minisitule y'Ebyettaka n'Amayumba ategeezezza nti ekituukiddako olunaku olwaleero kubadde kussa mu nkola ekiragiro kya Pulezidenti okuyamba abantu be okufuna ettaka lyabwe n'eddembe okulibeerako. Ati bwe bakubuuza nti kiki ekikulaga nti niwe mwene ettaka otolayo bwakyapa ekyo totandika kabiri kubuuza ati kabiri mbitira wala mbitira wano kwekiro wa kibbe ekyo ekyapa nekikwogerera gavumenti nekwogerera. Amyuka RDC Kamuli Lazaro Magezi ategeezezza ng'abantu beeno bwe baali batya enteekateeka eno teyinza okubaleetera ababbi bw'atyo n'abasaba okwongera abantu emisomo ku nkola eno. Bikujja kuba ebimu ku biyinza okutoola Abannayuganda mu bweraliikirivu mu ntalo edibairawo mu by'amataka okuboneka nti ebyalo byongera okuboneka nti security wise biba mu ngeri eyinza okuboneka nti eyongera Abannayuganda essuubi okuba nti beetoola mu mbeera ediyinza okuba nga diribakosa. Amyuka Town Clerk w'e Kamuli Monica Nairobi ategeezezza nti ku byapa 309 45 ku buli 100 ku byo by'abakyala 35 ku buli 100 by'abasajja so nga ebyapa 20 ku buli 100 by'abafumbo omwami n'omukyala. Ono abasabye ebyapa bino okubikozesa obulungi wabula si kutulugunya ate bantu. Obairewo ni mwino olawuna kumujingo ati mbone ekyapa kyange mamu olina kaki be mwino mututegeeragane bulungi mukulaakulanye ettaka lyaimwe bulungi. Abamu ku bafunye ebyapa bino basimye gavumenti okutuuka ku kkula lino ne bannyonnyola engeri gye babifunyemu. Twafulanga foomu edo nga ogiduzaamu wajja wakyamani akutera ku sitampu neiba kune akuteeraku neiba eno yataku mukono buli gwoyawula naye n'abandi abakulinaineku bakuseiningiraku. Ndi musanyufu nnyo okubeera omu ku ba beneficiaries abasoose okufuna titles. Gavumenti zeetaddemu ssente n'ab'ekitongole kya SSA tweyanziza nnyo. Ettaka lyange saano ndi mu 5 za musaana okwemulugunya nebaza President Museveni ne gurupu yonna kubanga etuyambye okutuusa ku kino yaba n'ebalala. Abatuuze basabiddwa okuba n'obuvunaanyizibwa okupunta ettaka lino ky'enteekateeka eno lwetandise teri kudda mabega.